Kyakabi. Ekintu kyabatabuseeko. Ekintu kyabatabuseeko. Tabuka. Tekinnaba. Ayina endowooza. Ye yobunafu. Bikyatabuseeko. Ab'endowooza ey'obunafu. Bikyatabuseeko. Okay. Leero bannange. Chimala. Okay. Program eno bagita 3 phase. Bagita 3 phase. Ngaye muliro. Muliro cheche sebo. So 3 phase eyo giraba. Evaayo lo munalumu, tevaayo lunaku. Kati leero evuddeyo. Omwami gwen kasoke ne yanjuli. Ne mumanyi mumbonyabonya Kasuku kuku wazabanga sema nengene eno channel yange Kasuku live bana kansoke njogereko eri abatulaba mwebale nnyo abasubscribing ku channel eno ne mberako ne mutwagaliza ebirungi. Thank you very much. Naye njagala kugamba ku bantu aba downloadinga videos za zino. It's not good. Videos muzijjayo ne bamani baziteekamu ebintu ebyabwe. Kati for example baya bavubuka ba bizonto bakola video yaabwe bakoma kwogera kye bayogera. Last week na ine tamale mirundi nga naye complaining ako Lwaki toziteeka mu ggulu? bwe bamala okukola ebi anti they still download it. Okitegeera because you see bw'oteekamu watermark oba logos zo kibeera kijja yamba gwe nga bagisharing. But here is they download it with your logo and watermark kati ne bateekako ebifaananyi. So if you're talking about someone tomwogedde erinnya ye n'alowooza nti oyogera ku Museveni ng'amuteekako. Now if you are unfortunate enough video eyo beetuuka gyebadde etuuse oli n'agiraba ba alowooza gwe wateekako ekifaananyi ekyo. So it changes the whole meaning and you know. So please temuzanyira bambi mu waaka waffe tubonaabona nnyo. Tulina ne bano abantu aba downloadingayo ate na sharinga ku channel ye ngayagala mwetumba. Okitegeera kati mbawa strikes si kya negotiatinga nabo gwe kasita omujjayo kebere Facebook kebere YouTube omanyi ne ku Facebook bakolerako sente kati. Aisho Kasuku mufunye sente muri muki fete tunaba lwago sente wa bujja mpola. In fact kati Facebook eri mu nteseganya ne telecom companies zano okulaba payment sola kutokubera ku mobile money Airtel money. Yes. So people are making money. Era ba bloggers obalaba kati batandise okuva ku account zaabwe bakola page kuba page ya accommodating abantu bangi kati oli asetula waakawo n'ateeka ku page ye a building a page ate na premieringa no ku premieringa n'alaga nti kiri mu real time. Otegeera. So it really doesn't make sense but Stella chikomao my phone okitegeera. Tubeere serious bannange. Let us respect YouTube yajja as a creators platform. Nti ekitasobola genda ku TV omuntu asobola kiteekako ansi n'ekiraba n'afunirawo ddiiru eddako oba ssente. Now today ndina omwami John Segawa yaliko Sserulungi wa Kampala. And yes, Uncle John, you're still hot. Nakulabye ogamba ogenda yingira Lwaga kusudie yange ogenda tusira 50 years. Era mujja kubeera wano nga tuli akabaga. Tugenda mbeera wano tulina okalirwa mwezi gujja next year. Yes. Hey. Nga tumaze okuva mu kulonda kuno nina abantu benjagala okubuuzaako emyaka gyabwe. Ogimbuulire kubanga abantu bazannyira mu myaka. Okay. John has been very vocal naddala ebikwatagana n'abayimbi n'ebibi art in general. Yes. Nasemba okulaba Uganda Performing Rights Society nedda Federation of Uganda Performers Kibuuka Federation of agala najimanya ya Kibuuka waliwo time awo kyali kitabukidde nga muga abantu bavuddeyo bagamba naye Kibuuka avadde mu buyinza biki ebiseera byo Katolo bwama n'avaayo bubi nnyo n'agamba John oyo byayogerako. Anyway n'agenda ye gye yali apushinga bwe yaginnyonnyolamu nendanga to a certain extent is also right because he was saying this is what they have. If they let it go to other people
then things may never be the same for them again. Halfway through the journey, you abandoned the cause. Ngomazo chizuula nti it's a personal company. Si teteekeddwa na kubeerawo. Yeah. Wagendo chizuula nga Kibuuka, Senkubuge, be bannannyini Federation of Performing Artists. Be bannannyini yo. So si kintu nti kya government baagala kikozesa bo olw'ebigendererwa byabwe nga beerimbise mbu bagezaako okulaakulanya art. For 20 years what have they done? Nga bali mu ntebe. Neso Figumya nga abira mu bintu bakukutidde mu bintu ebyo kuba ali knowledgeable nnyo ku tali knowledgeable tubakulimba knowledge okubeera knowledgeable okukoma ku muntu balina nti exclusivity ya knowledge eri kwabo bokka. Anyway, so cut fast forward. There's lots of things we can talk about. Yes. One, njagala tuhitinge ku issue ya Bizonto, njagala tuhitinge ku issue ya Chiwewa. Ate byonna bijja at the same time ng'etteeka lino. Is it a law yet? It is. Gye mugamba nti libanyigiriza lizze. For starters, tusookere eno. Etteekero lyatuuka lityawo nga temumanyi. Kasuku. Who brokered it? Kasuku. Ne nsanyusa okulaba kyekisolo. Ndudde okulaba kuba bwe baatusiba. Lockdown. Tubadde twekwese twekukumye nze mbadde wano ewange erubaga. Naye bwe bali kujja. Olw'ensonga zino enkulu ze tulina okwogerako. Ate nga njagala tubeere abasajja abeesimbu, abasajja abali open. Kubanga Kasuku ffe tetukyalina kye twagala nnyo mu art. Okujjako okukola legacy yaffe. Nakoze disclaimer yange nyamba nti ngenda kuweza emyaka ameka 5. Disclaimer ndi kati sikyayagala kumbuulira byakwogera. Kati nina obuyinza okusinziira ku myaka okwogera byenjagala kubanga ndi musajja mukulu kati. Ndi mutaka owa wano erubaga kati kinkakatako okwogera ng'omusajja omukulu. Abantu bano badidde ebyobufuzi ne babiyingiza mu industry. Ekintu kino kyava bwe batandika okutegeka campaign, political rallies. Olw'okwagala okuyita abantu bawera abangi numbers ne batandika okuteekamu okuyita abayimbi. Okitegeera baperforminge ku mikolo gyabwe egya campaign. Kubanga abayimbi abo be baleeta ki? Be baleeta abantu. Kakati bw'otandika obayita ku campaign politics ali divisive oba divisive. Okitegeera ayawula. Kakati bw'otandika obaleeta mu situation ey'okwawulamu oba otandise okusiga ensigo eyawula mu kintu. Abantu ne batandika okugamba nti ffe tuli beeri oba yewali esente ennyingi oba ffe tuli weeri. Come to bonga naawe. Okay, fast forward. Abayimbi ne bakola music, ne bakola oluyimba olwana omukulembeze lwali luyitirivu ne batuyita ne kulonki abalala ne bagenda ne bambala ezayira abalala ne baddukayo. Waliyo pozi sisobola kugenda bintu bya kito naawe. Mwami Kibuga yankubira gwe batwe bakola mbujangu waliwo kino tugenda kulonki nga tebakikubuulira. Bakutimba bbula kiro kitwala omunaku gwe n'weetwala n'ogwa mu gaapu zaabwe. Nze nagaana. Nze naliyo. Okitegeera. Naye saalya kyekyewuunyisa. Kati tubonga nawe wagwa tugenze mu campaign tuzikubye na biki biwedde. Okitegedde iyo campaign yali yabeesije na biki. Kakati politics akwatawa nnyo ku industry yaffe. Olunaku omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yeesitura n'ajjayo empapula za Kyaddondo East n'agenda mu parliament. Awe waava obuzibu. Bwe yali agenda mu parliament singa ffenna tujjukira buli kibiina kyagezaako mu kootinga. Owulira aba DP, aba FDC n'abalala abalina ebibiina mu kootinga ye n'asalawo kugenda nga independent. Olunaku lwe yalayira lwennyini n'emabegawe nzijukira ebifaananyi ebyayitako nga ne Nankabirwa gyali emabegawe. Kubanga independent bw'ogenda mu parliament baba baagala okukootinga odde ku side yaabwe because politics is about numbers mwami Kasuku. Okitegeera. So n'agenda mu parliament. Naye bwe yatandika okubeera vocal n'atandika okubeera vocal n'avaayo naye ne yeesitula
bagenze atandise ogenda nga campaigningira abantu Red Beret efuuse Red Beret people power efuuse people power there was the problem ya ati nawe yayononekera and the turning came in Arua. Exactly. Okitegeera he came a different person n'afuuka target. Okay? Jukire bamukuba tugenze tusabye Rubaga, you know, ba artists na biki, you remember that. Rubaga ekyo nkijjukira. Ssaabasumba pozisi yasaba omwami yani father buye yali father Kibi. Kibi. Waliwo father omulala kati ali gabe eyo yalinga yasabisa mwerabidde Dr. Sam yali chancellor. Yeah, absolutely miss. So, fast forward. Bobi Wine ali mu byabufuzi. Bobi Wine muyimbi. Bobi Wine ategese ebivulu. Owulira bapromota balantse omukwata kwatandise omutambuza kyalo ku kyalo. Obijjukira ng'endongo ekuba nga kajjula. Tafulumiza oluyimba olupya tebalonze lonki. Okitegeera? Ne babigaana. Okitegeera? Kati mu kubigaana abafere bwe bayingirira mu kintu kino. Era bwe basinza ekyonoonyi. Abafere. Ne batandika okutembeeya nti twafiirwa. Waliwo promota abatembeeya babawadde biliyoni emu ne miliyoni 8. Eyo njijjukira bulungi. Engabana eno n'erema. Ani afuna ani atafuna ani tafuna. Naye nze challenge nasooka ofunaawo era kye nabagamba. How do you say wategeke nakawuka n'oteekamu miliyoni 2? Does that make sense? Asoko, that argument we don't. Let's not be cheap arguing that. Baleke ba percent zaabwe nga beze bagala. That's not our target. Oba sente zaabwe baziridde, oba zaali maker, it is the cause. That's our subject today. We are looking at the cause. Oba zaali sente maker, oba zaali maker, we don't care. N'abaziba we don't care. But it's the cause of our problems. Kakati ne bakizuula nga balina okukolawo amateeka agagaana situation bwetyo okuddamu okujja okitegeera kibeere nga kiri mu mateeka nti gwe tosobola nga gavumenti erina weesobola okujja nekugamba lino etteeka tiwategeeka mu bukyamu therefore null and void because leading up to that government yaitena we yekwasiza yaitena we yekwasiza because why did you cancel our show exactly negamba now tugwangu tukyayongera okukola kino so we must look for ne bayita abakulu bafaabo ne babatwalirwa kitula with peace mutuuzo yali minister wa gender abakulu omuli mwami Kibuuka ne banne ye mukulembeze ye president oba ye yeyita president Benon Kibuuka Wasula Mariam Ndagire Sophie Gombya Mayinja ndaba abali mu federation eyo okusinziira bwe tugenda mu register of companies okitegeera ne bagenda twalabako committee ne bagenderwa kitula gye bagendayo nobalwa be bamanyi gye bamitingira mukulembeze waliwo endala ezatuulako ekapeeka be bamanyi bazituuze gye baagala okay so ne babaga amateeka nga gakukuta in draft form ge gali agajja ne twagala okugalwanyisa mu kusooka kati sokoli yes sir now that you talk of it ntandise connectinga waliwo abasajja baabwe bobaddenga nabo mu kuzannya emizannyo balinga bagenda ekapeeke naye nga buli lwe bagendayo oli aŋŋamba bazze emirundi nga mingi naye kati nga oli njagala nnyo mubuuza what brings them ye nga reason gyampa nti be batutte bo bagamba basobola okuneutralizinga Bobi Wine exactly kumbe kye baali baleeta kyekino anti mu kuneutralizing ogenda mu neutralizing otya because nabuuza oli namubuuza what can Kibuuka do about Bobi Wine exactly nothing except to impose these laws kuba talina bavubuka talina ki agendako abasajja bonna bayogerako bakulu webale nnyo kati nga neebuuza bano bwikiseera bagendayo kumbe bagendedde mu bino kwerimbika mu bino it is very sad mwami Kasu kuleeta amateeka kufuna ngeri gye bakola amateeka okusobola okwetangira kiri okuddamu ye banna kubanga jjukira n'omusango ogwo ogumanyi ogwo bajjo bagutwala mu kooti ne bagusala ne baguwangula nti balina okuddamu okitegeera kati process yeno gana amateeka ate tegajja kukkiriza kiri ekya kooti kye yasalawo kati because amateeka ayimu ku bye nasomako you have to seek for permission
byonna so kati kitegeeza kooti bwe bayasalawo nti baddemu bayimbe Bobi bagenda okusaba permission nga amateeka gano gagamba nti mukulu tetujja kuwa mukulu lino mukulu liri okitegeera kati ne bagamba nti enyimba tojja ziyimba bw'okola effujo n'oziyimba that is another day but neshoka ennyini wakati weeryo wa police patrol esobola okujja n'egisazaamu when you are on stage singing that particular song. Okay, now I connect. So it's a lot of rubbish. I connect to what you were saying. Yes. The law is about the politics. It's the politics. It's politics. And they are using our very own to do their dirty politics in industry. That's what I'm fighting. Twachaza wisdom kaye. Mu bimu bye yayogera yagamba nti abasajja bano kuba bagamba kibuuka baasayiningako baani nti bo baasayininga tebamanyi babawa attendance list. They should resign then. Beba tebamanyi the federation yonna n'abakulembeze baayo should resign. Osobola otya okungamba omusajja omukulu ayina companies ne company yeeyita mukulembeze waffe mbu nasayininga mu bukyamu mbu bye nasayininga nali sibimanyi omusajja gwe tubadde twesiga ebbanga lyonna musajja ow'ekitiibwa bw'atyo omusajja akola emmenga ayina ebigundi mu bika n'oŋŋamba nti nasayinize nga simanyi. They are finding a way to escape this net. And this net is going to catch up with everybody. The area centers are government. Do you know anything about that? Did they sign knowingly? Because of course, because there is fire, kasuku mukumya omuliro. Ate ne mentioning n'amanya kati banoonya ngeri ki gye bakivaamu, justifying their positions, which is totally wrong. Tubadde tuzanya ebbanga emizannyo gyonna nga lwaki tugizanya nga tugezaako kulongoosa society. Omukulembeze ateekwa okuba accountable n'abantu baatwala. Okay? Tubadde tugizanya nga ffe twataakinga aba politicians to be accountable. It is now their turn. It's now the turn of all artists abayingidde mu kintu kino ne bakyabusinga babeere accountable for that. We shall not take their nonsense. Mbubana signing out signings in Encourage. No, they are accountable and we are going to pin them until they apologize. Okay? And step down. And resign. Bagende bakole ebintu byabwe ebirala in industry balemi. Naye yes. Mwengaba artists lomojina for long we have seen you today go yogera. Okitegedde abala tebagala kuvaayo kwogera. Ate nga kibanyiga wamu mwenna. Mwami Kasuku embeera gye tulimu tuli Babylon mu buwaŋŋanguse naye tuliddayo tekitegeeza nti eggwanga ligenda kukoma leero. They can shield them ne baba protecting but their time will come when nabanabeerera accountable ku kino kye batukoze nga artists. So we are not afraid about that. If it is my single voice, John Seka, let it spark other people to say we are done with these people. Okay? Let's find a new generation of leaders. A generation that's not going to be corrupt. Never tuwanga tulianga tuli mu disarray nga tetulina kibiina for 5-10 years. Tubadde nakyo nga kituyamba ki? Until we get those leaders, until the system, ejamba leaders are. Omuntu n'alaba nti ono asobola, n'oli asobola. Ate bagenda balabira ku bikolwa byabwe. Kasuku bakulabira ku bikolwa bye. John Sega bajja kundabira ku bikolwa byabwe. Babala abakulembera ekintu kino bajja balabira ku bikolwa byabwe. So si myaka bakulembera ekintu kino. Omuntu omulala asobola okugamba nti oba mwate mukabisiza kajanja because n'abasawo balina amateeka agabafuga n'abasomesa balina amateeka agabafuga. Why is it that when these laws come up, because the law is saying ask for permission before you perform? Yes, very right. Very right. Before you release a song, when you need to take it through the process of verifying. Okakasa nti kyoyimbye kyekyo. Okitegeera. For long, certain people have been saying nti omulimu engeri gye kutali mu interview gwetaaga okuregulatinga. Now, when the regulations come, you feel no batunyigiriza nnyo. Omusomesa ajjagamba naye bo beeyita ki? Omusawo agambe beeyita ki? Why do you feel that these rules, the regulations, mwe temuzaagala zi? Kasuku,
tewali muntu n'omu atayagala kintu kiri mu mateeka ne bu organisation bwaffe obutono bwe tulaninga kati ng'akantu ekisooka tteeka nti olina okutuuka mu budde nalyo tteeka bw'otootuuke mu budde nja kusalako ssente bweziti. So we must have those laws, we must have the regulations. Naye ekibuuzo ekibuuzibwa mu spiriti ki mw'oleetedde etteeka eri? So that is the question. That is my question. Olireese mutima ki? Okitegedde nti bw'obaleetedde osoose n'ogenda n'obastadinga n'osaba engeri gye bakolamu ebintu byabwe bw'olyoka oba imposingemu etteeka. I'm going to explain that further. By first nsooke nkole disclaimer nti ffe twefuula ab'ekitalo nga waliwo n'abasawo then nzire ku point eno. Tetwagala kwefuula nti ffe tuli bakitalo, tetwagala mateeka oba ki. Kakati naffe kyetwagala otusaba amateeka gabeere nga geego agasobola okukola mu kintu kyaffe. Gatya bw'ojja gye tukolera kasuku obeerayo naffe tukola, waliwo ebintu ebizibu bye tukoleramu olw'embeera. Kankuwa ekyokulabirako. First scenario mbuteekeddwa tugeze John ngenda kufulumya omuzannyo gwange okugutwalayo bagwa approving. I don't want to go into the details of the law because it is stupid. Saagala giwa na budde. Let me give you an example. Tuyinza okuba nga tuli ku Bat Valley Theatre. Abe Mukiibi n'afuna talent ye nga yategese omuzannyo agenda gukola ku Christmas. Abe n'afuna trip egenda say America. Ate ye star wa free talent kati nga tasobola beerawo. Abe n'ankubira n'agamba John mumanyi musobola okwegonaizinga ne mukola omuzannyo. Okay? Nimuga tusobola akukubidde wala weeks 2 oba 3 kati naawe notandika okunoonya ku Christmas ngenda kukola nga muzannyo ki n'ogamba bwe nakola serious drama baana bajja kuba tebeetegese ne numbers zisizimu. What can I do on a chance to go? I can do a comedy. Comedy is easily worked out. Okay, tujikola man. So personalities kino otandika okunoonya ono kiko waali n'omukubira nga John sijasobola Kapale waali okitegeera Magundi waali so n'otandika naawe n'emukubira kasuku kubanga olina namba z'abantu okola personality kasuku kyenjagala okukola kino osobola okujja n'onkwatiramu gwe role nga jana okitegeera. That's how we do our work. Ne malo gatheringa personality eyo yonna nentandika okunoonya wala akyaba n'alabika obulungi mu kintu kino because it is entertainment. Nabo ba take on board. So you need the numbers. Ogenda okikola ekyo nga muli mu week. Then you start writing your script. A structure which you are going to workshop during the rehearsals. Not the real thing, but a structure you are going to work out, never know. That's the process. Kati abagala okukola amateeka nze mbadde mbasaba basooke bakole research beje bali mu office bagende down balaba abantu engeri gye bakolamu emirimu gino. Bwe banaayiga engeri abantu bano gye banaakolamu emirimu gino bagende mu studio bagende Karamojja balaba omusajja akuba obuntu bwabwe obugomo ng'ayagala okubeera musical. Gwe bonna omusaba permit Karamojja waliyo office za UCC oba nowe Karamojja agenda kulinnya baasa gye wano ogenda kutwala nakumeka okumuwa approving adde yakole content we oba mwe amateeka gakola Kampala bokka awali bano ba Bobi Wine awali baani abali wani. Therefore the law and its structure is vague okusinzira ku industry we performing. That is our contest. So mwe mugamba nti tebategedde nkola gye mukoleramu balyoke bayimpozinge mukolamu. Exactly. Because see bogamba wali nti 2 weeks omuntu ajja gamba is there enough time to prepare because kati yo alete teka jaga nti then you abandon tokola. Yes. Lwakuba nti ate the end result is there is unemployment. There is unemployment. Wala batajja kukola. Wakoze ne check Abe Mukiibi yakoze post dated check w'abayimbi ayagala sente za Christmas okusobola okusasula. Atajjeko nezigenda okuwa abaana be fees mu January kuba January abantu tebakyakala nnyo. Okitegeera. So tulina obuzibu nti Federation of Performing Artists yandibadde egenda wansi ku grassroots netandika okuzimba ekintu kino tokiva waggulu ng'okizimba wali olabye mu nnyumba yawa gye batagenda kasolya. There's something else I wanted to add on. Yes sir. Or to ask. Mu mateeka ago yes they signed but what is the government giving the entertainers? The government is giving nothing and the government is not going to give us. Government eringa
government nimba era yesinza okwonoona ekintu kino ti government egenze netandika okufunamu abantu baabwe abayindowooza yaabwe ne bagenda nga bo babagamba tugenda bawa kino tugenda bazimbira kino tugenda kukola kino ne tukola kiri nawulidde ka wisdom kayeewo bagenda kuzimba ewe bajja buli kintu kyonna kibeerawo kikolebwa ekiti nga kikolebwa ekiti okitegeera naye nga bazimba ku musenyu kubanga walabye abagenda okuzimba mwabali mu studio mwena mwabadde ba artist Kasuku naye abagenda okuzimba yabadde wisdom naye walabye obutakkaanyi bwabadde ku mmeeza yammwawo nga muli abantu bataano structure wenetandika okugenda bakulu ewe bajja nga tusoose ku kukola kuno obutakkaanya bwonna n'okweryamu enkwe n'omulugubo oguli mu basajja bakulu ne bakyala bakulu abatakuta ssente senduvutto abakutogedde abaana abato abajja mu kintu kino bola okuba time yaabwe eweddeyo tebakyali balina ebyokukola naye tebagala biconcentratingako bagala baconcentrating ku ekyo government handouts nga tetunnabijjawo ebyo osobola otya okubuildinga ekizimbe twagala ku government handouts. Yes, sir. Abayimbi mwe musinze okufuna in the last 5 years. Abayimbi be basinze okufuna individual handouts. Tulina abantu betubadde nga tulaba nga tebava wa Museveni. In fact ne tutuuka okulowooza nti oba State House kati lyafuuka ddiiro ly'abantu twansobera nga kimu bibiri twadde Museveni ate ekisinga okwewuunyisa be bakaayana nga babyogera ne bijja ewaffe twali tugeze mu State House okusinziira ku information yenina at least 60% of the well-established musicians babaddeko because balina following kati following eyo ye challenge weeva nayogerako ko n'abo abamu ku bantu abo ne mbagamba nti mu kifo ky'ogende wa president n'osabayo emmotoka eyiyo actually twakyogera lwe tuva ku ddina eyo dina yaliyo Friday ku Saturday nga tugamba Kamili yayimuka ku ddina n'agamba Diamond bamukolera videos naffe twagala batukolere ki videos waliwo ne juzi eyaliyo naye yasaba video otegeera kati ne tugamba nti yes video ebagikuwa individual do you enjoy go okubeera ng'oli awo you stand out alone no and how does the industry get to benefit because today waliwo abavuga emmotoka ezakabi zava mu State House waliwo abazimbyemu amayumba bakozemu companies naye ate gye kiggwera etteeka lino lirina omumusanga lyabasanze fenna tuli mu kyeki kati ekyo kitegeeza nti abasaini n'abanzirya kati bino byonna bwe biggwawo 5 years because kati babagobye babagambye bakoyo bapokera kati bali babawa appointment letters ku bwa advisor kati kasito oyingira structure ya government kati olina genda wa minister of presidency tewakyali kikutwala waani wamukulembeze bano abalala ne babagamba bemba mulina kyemugamba paka kapeeka kati ate kapeeka tasaaga eri babagobye babagobye era bali bubi nnyo kati ate bangani ne kapeeka baliyo sente bakamiliyoni be babadde mu anti kati ate nazo ne bazikayaniramu kuba kati ezo sente ezaali eyo okusinziira ku kyenfuna baali baagala ko actually bagamba zaali zifulumye okuva entebe ne zituuka ekapeeka kati ne bazikayaniramu neziddayo kati nga kibuliyoni bani ne kiddayo babagamba nti kati muddeyo eri gye muba muzijja kati ng'ono promoter Chopa bagamba Chopa ekayi yali ategese ekivulu abala bagamba sebo naffe twali tutegese kati nga accountability eziri awo waliwo abafuna risiiti z'abayimbi kubanza nabagamba nayogera nga bakabitandika nga kuba nina omusajja wange omu yali ategese alina bye yali ategese awo ku Freedom City ne biyiika nga tubuukinze ne ku bayimbi yali ampadde ebyo booking ne media nangamba nti owaaye natutteyo eki ebintu baba bitutte nannyonnyola story ye yonna yonna naye mbagamba nti challenge gye mugenda okufuna eryemu lwakubeera ye namunyonyako kimu ne mugamba nti to overprice nze lwaki nga naawe oli mumuwa magezi ga kuyongera ate oba bali already baali ba overprice nze nakyo kirina ekizibu Kasuko manyi lwaki egonde eyo gye muyiteeyo narrative eyo gye mutambuze era yeri mu bayimbi bonna bagamba oba bali baalya ffe tulya ssente za gavumenti naffe tulye anti wuliriza the wrong part is this from the word go bebasazaamu ebivulu president bo bapromota ne bona balowooza nti banjawulo nnyo
ku musawo ku musomesa ku mulala bona batandikizawo notuuza meeting meeting ne tuzikuba be twakuba meeting eyo ne bakati temuddamu zituuza ne ba abandoning otuuza meeting ne badduka ne babako gwe beekwata ne batandika nga okukukuta kati babasaba gundi babasaba bakwatagana ne General Kayanja bagamba kati fe biki ba promoter biki kuba baba waluli kati bakomawo ne guno omulundi tubabuuza mu lwaki government mu budget be yafuluma yagala tugenda kuwa Uganda Development Bank this much money to recapitalize businesses kati ne tubabuuza nti mu lwaki mwagala mubeere banjawulo nti mwe mwagala genda wali babakoleki anyway nga batandika lone yankubira ngamba Kasuku njogerako ne Lutalo ampe receipt ya milioni 10 ne mugamba nti olunaku lumu yayimbira milioni 10 ne mugati kankuwe namba ya manager we yakuwe receipt kubaze bache sagala iwozi we babitanga kubagadi osotuke Lutalo naganti Kasuku ye yamuleeta fegera tumanyi bye bagoba na mugandi nenda kwata kati batwala yezo olugundi zaabwe ziri inflated naddamu owulira nti 10 billion zino fuluma era ku 10 billion ezo mukuba nti zali zino fuluma bwenvaayo nenkyogerako kuba twakyaza sempijja naffe ntwongera obyogerako meeting neetole yabapromota ne bagamba kati Kasuku ye obstacle tumukubye tutya ne bateekawo abantu bannumbe ku social media ne bakuwa nti be bannumba nze mbaddize kati be mbaddiza olutalo lutandikiraawo ne bakuwa either bakukwata bino ebya simanya bino bagamba electronic biki oba kugamba balina emboozi ze bagattagattaawo bakomyewo kino baleete kiri kati balabe bakusindikiriza okole kati nze meeting egenda otuula nga waliwo antiipinze era meeting beggwana nti toyogera kati nendeka abantu ne banninyako kuba buli omu ayite Kasuku baanajja n'omuliro bw'omuleetera omuliro akukuddiza nenjiga saabaddamu. Sometimes you need to ignore them. Don't give them chance okulwandikira kugwe kubanga bakikozesa nnyo. So kati saali y'ekintu kyabwe tekyaliisi ku nsonga eyo njagala tusabe ye lwaki omusajja wo tayogera nti yaliyo Kamili tayagala kwogera nti yaliyo bijja kuvaayo anti kakati yawoza mutima awoza bamutima abo nawe kansooke nga sinadda kwabo mbadde nsaba bapromota abatembeeyi b'endongo babulooka b'endongo basooke balekeko kuba nabitone basse mubadde nnyo kumpi ne mubalemesa okuyiiya olwokuba mmwe mulina ebigendererwa byammwe emwagala okuyisa mubaleke mugende mukole ku bizinesi ndamusuubule ku byennyanja kubanga ebindongo baazigala amabaala baagagala lwaki bakyesiba ku bantu bwe baba nga babizinesimeni nga bapromota olira bagende basuubule ku byennyanja basuubule kasooli ewaffe mubende gyali mungi avundira masitoo baleke baatisiti babeereko bokka okitegeera kubanga kino ekiseera tuli mu lockdown tebakola instead of us concentrating on ourselves creating a lot of work such that when time comes tulabe nti tusobola naffe akatale kaffe okazaawupya bali mu kututawaanya bali mu kutwawula mutima ne banne bakola kikyama sente ze baagala okufuna tezirina gye zigenda batuusa tezirina gye zigenda bakolera kyebakola batta industry naye kakati nze ng'omusajja mukulu mu industry eno njagala kukola revolution ey'abaartist abawulira nti bo bakyalinamu ensa mu kintu kyabwe believing in yourself that your content your art esobola okujja ku ddaala lino nerikutwala ku ddaala eddala nze mbasaba ekintu kimu abantu abo tutandika obbaboola tutandika obbaboola mwami Kasuku tubategeere nti wuuno tubaboole otya tumuwa audience bwakubira essimu togikwata bwakugamba nti waliwo kintu tokikwata gwe genda mu studio yo teese ne producer oli muyimbi bonna kati sente ntonotono eyali asaba emitwalo 5 mugambe musajja embeera mbi tukolere ku mitwalo 20 owulira gwokola akayimbako katereke
kubaka ne bonokako okafulumya ogenda kafulumiza abakafune power play kikafune ki abaana bakuba zi club banga zigenda kubirawa okujjako gisharinga club nzigale okujjako okusharinga zino let's tubaboola abo abasajja ffe tuconcentrating ku kulongoosa omulimu gwaffe nti ebintu byonna binaggulirawo ng'omulimu gwaffe muyonjo ng'ennyimba zaffe twekuye mu kifuba wano we nayimbamu ne katatereera wano nali mpako okukola vidiyo wanandibadde nkola kascript akalungi bwe kati ndibadde mpandika omuzannyo gwange bwe guti nandibadde nkola film nandibadde nkola poetry yange. Let's concentrate on ourselves. Tubaveeko abo byobufuzi. This is a political season. Bagala tubuzaabuza batukonere eri batuze eri okitegeera. It's going to last 8 months 6 months and we are going to get back to our job. Bali tubaveeko n'amateeka tetugatuluma tetwagana kwogerako. Nalabye tweet yemu nga Honorable Minister Frank Tumwebaze alaga nti yali open to dialogue. Ekyo kya busiru. Yeah? Uncle John, I thought dialogue is what you all should be looking for. Because now, if the law came because of political reasons, then by accepting dialogue, maybe you're willing to compromise on a few things. Kasuko ekyo kya busiri. Bwe tubadde tutandika okwogera naawe, otugambye abakulu bagamba batya. Abakulu bagamba nti bagenda mu mateeka gye bagakolera ne baba signing empapula abo nga tebategedde bani aba signing sibe ba minister ba ICT sibe ba boyogeddeko sibe bano bamwami kibuka sibe ganti baba signing empapula enfu kati ate gye tubatudda. That's the narrative gye bagala tukole. We are not going to buy into that. Nawulidde ne bana aba umma federation y'abayimbi the same narrative. Who is the patron wa umma? Simukula si yalete ebijowo byabambaza ku National Theatre natandika okubayimbalimba n'obusente twagenda batwala mu State House. Wasn't it the talk? That's the group. But what is with that is the group? What is with tugenda batwala mu State House? That is the group. Sitegera nga kintu ekyo. Exactly. Buli muntu kimu ibiri tugenda batwala mu State House. Abantu ne bagibikako ekyo ekitambala ntukatwala mu State House ofune sente. Koli mufo kyolowooza kayimba akakagenda tika miliyoni 10 agamba mufo kyokakola njagenda bampe 10. Kasuku nze ni muzanyi wa mizanyo tuzanya nawe emizanyo ku stage tubeerako abantu 15 okitegeera sente zize tugabana okitegeera obimanyi bwe tugabana sente tezitumala ne bwe tubala emyaka 10 oba 5 nga tuzikoledde ezo tezisobola kumala kugenda kuzimbako nnyumba weewawali ekizibu nti notatuno yes tulina okukkiriza ki kye tuli tuddeyo wali ku original bwe twatandikira nti ng'omusawo bwakeera naga nti nziza okukola ngenze kubeera musawo obusente bwange bwenfuna kwesasula renti nsevingeko nzimbeko akayumba mperereko n'abaana oba gavumenti ekusindise kapuchora gwe musawo midwife omusaala guguli $18,000 we must be humble lyerire eggwanga lye tulimu nze John Segawa Bwola wano I'm worth of billions of shillings with my content but I'm not sizirina kubanga yembeera gye tulimu okitegeera yembeera nti kulwa myaka gyange emingi gye mbadde mu industry ngezezaako nange okufunayo akatinitini naye ng'ebintu byange mbirina bingi bisobola okuvaamu sente okitegeera mbeera patient ntya bemanya nti nina emizannyo gyange egisukka 20 kati sisobola gikola nkola ntya muwala wange Shanice Nagawa mutwala mu ssomero n'ayiga how to operate a business within the arts community, the film industry. Yagenda abisome. Okitegeera. Such that ye azimbira ku kino. Kyange. Kyotaddewo. Exactly. Nze mulekera brand name ya John Segawa. Ky'ekyobugagga kye nnina okulwanirira. N'omutwe gwange ne pen ne laptop. Ky'ekyobugagga kye nnina. Kati kye nnina okuprotectinga. Nti nze bwe mbikola ne mbyakayivinga bulungi. Omwana wange alibisanga n'abifunamu tuleme kubeera na mululu ogwo ffenna bwe tuli omusawo bw'ali omusomesa bw'ali olw'okuba tuli entertainers ate nga tuli common kino kyetwepansapansa nti we are celebrities we are not kuba celebrity tebaba na sente nnyo tuli ba bulijjo tulimanyiddwa nnyo nze nina abasajja bange bensanga be twasoma nabo kasuku erinnya weeriri naye omusajja ng'ate akola eyo mu oyiro simayawa ngata ina sente nyingi n'okusinga. Kasuku, you have the point there. Let's be humble. Ekyo kye batutumye tokkiriza akulaba kye basoose okuntuma nti bakugamba kwesere lungi we Kampala kati mbakitwala mu mutwe
mbakitwala mu mutwe ntandiko serulungi kyandibadde kinyolongi kati naffe batuyita serebu kitwonoona n'olwegamba nti serebu bw'otunuire weyo Hollywood ng'alina mansion and omuziki go tegusobola kuwa mansion n'okukuta nomugenda mufuna sente mu State House kubanga bawulidde Emma promoter yafuna 5 n'ofunira balunyo yafunayo 2 n'ofuna gundi yafuna 6 nawe n'ogamba ate oyo promoter wafunye 5 nze omuyimbi nanyini muziki twakisige abaana bafuna sente tuve ku ekyo baana so kati Uncle John ekya dialogue okigobye tetwetaaga dialogue. You don't want to meet with anyone. Buza don't meet with anyone. Temugenda mu kooti zaabwe. Kati mugenda kukola mutya? Babere n'amateeka gaabwe. Apartheid law wasn't it a law in South Africa? Dikyaliyo. Teririyo. Eya slave gundi teryaliyo mu Europe ne Great Americas teryaliyo. So you mean one day the law will go? It will go, but when it goes, you must have the work. So what I tell my boys, those nze nkunga benkulira bensinga emyaka, my disclaimer, abali wansi w'emyaka gyange bato bange, batabani bange, bawala bange, mukole byammwe. Create. Write your music. Abafirimu mubadde mutandise okufuna sente. Tugenda Palo Magic egaba sente. Tugenda zifuna abaana abo abafirimu bw'obalaba. Filimu ebina Uganda byali byago. Naye ne baddayo ne bazimba ekintu kyabwe mpola. Sebo bw'otuula ku Palo Magic bw'oti olaba ebintu muganda wange. Togenda kufuna sente lwansonga nakuleetedde script yange eno. Script yange eno ya honorables. Ogiraba? Ne bw'ogiraba, day 1, scene 1, Amos's post. At the entrance, Miranda and Billington walk in. Right? Amos is nowhere to be seen. Miranda is questioning why as they proceed upstairs. Olaba ino script eno yenkukoledde. It's a to describing a scene where ino okubeera temuli dialogue. Bwe ntuuka ku scene wali because I want ekintu kyange kirukinge Uganda. Tubadde tulaba engeri abantu gye bazannyanga tukasuka dialogue but temuli feeling y'ekintu. So I decided, how do I help my actors okufeeling ekintu kino? Ne bebawa nnyo burden ya script. Okay? Wabula ebigambo bye tugenda okukozesa mu situation eno bibeere free thought from the actors. Bisobole okumaali. I think these days we batambulire na. Bwe twagala okutambulira kituyambako. Kakati bana abasiru bakugambye mbu bino bitwaleyo. Owulidde? Ate bitwaleyo n'ebigambo nga mwebiri. Weba bya Luganda ate osooka obifune ka office ko bitwalako bakyusa olulimi oluzungu. So sigwe kasuku kunkyusiza kubanga tolina qualification mu language. Bagenda kuteekayo abantu baabwe mu office tubasasule batukyusize mu language Oluganda. Nkwate ekifayiro kyange ngende ku UCC gye banywe mu butebe bwabwe government bwe yabo bwenyola gye baliira sumbuusa ne batumanyiira. Owulidde? Baddidde omwana oba bamugyewa simanyi bapointing abantu baabwe. Kakati nze mu script yange ya honorables n'omulala amuleetere tuzitukewo. Etteeka terikugamba nti bagenda kumalayo nayo ebbanga bwe liti nze bagimbe. So wanze mbasikola. Ninda gwe ojje omalirize onetere ekintu ekyo. Kati ate bw'okimaliriza ate nsasula omuntu agenda okubeera ku site okuva mu UCC. You see, that is a lot of rubbish. Tetwetaaga na kubimalira biseera. Nti tebigenda kukola. Kati ffe tukole mu mateeka ge tubadde tukoleramu emyaka gyonna gye tubaddewo. Bwe banajja ne bankwata, owulira kasuku, mujja kujja mu nzijeyo. Bwe banankwata, honorable, mugende mufune balooya, bajje bajuwinge ku side endala etali amateeka gaabwe. Tujja kuwangula olutalo luno. Ate bo bagenda kumalawo emyaka emeka. Owulidde? Emizanyo gy'aba Shakespeare gye tuzannya mu masomero, ba Shakespeare bakyaliwo. Bafadda. Emizanyo gye bazannya ku National Theatre gyawandiikibwa abasajja abawandiika emizanyo bakyaliwo. Egyaffe baligizannya nga tufudde. Naye tugiwandiike kati tebatugaana, tebatuyimiriza. Buli ali gyali tayimiriza. Awandiika oluyimba luwandiika oba luvumaani muvume. Owulidde? Oba owandiika muzannyo nga gunenya gavumenti butabawa mmere yakulya mu lockdown guwandiike. Tobatya bano abasajja. Okitegedde? Oba bakukwate. Opeenye eno gye bawandiise tekivaawo. Balina etteeka lye bagambye n'abakulu abo.
basobola okulowooza nti Kasuku tulina kye tukola kati ekikyamu. Owulira balowooza ne bayingira mu gate ne bakwata bino byonna bye tukozesa n'ebitwa nga tebalina warrant of arrest oba search warrant esobola okujja wano okyuse. Okay, tubatebule bw'oba osobola okufunayo ka hard drive n'oteekawo content omu mutwale mu kyalo maama wa mukuume, mutwale wa mukwano gwa mukuume, kubanga bonna omuleka wano ewange bajja kujja babimenye batwale content w'oyo. Okitegeera tubeere bagezi mu industry yaffe, naye kye tutakola kwe kuyimiriza, kwe kubeetondera, kwe kugenda gye bali nedda. Bo bajje gye tuli balabe omulimu gwaffe nti tugukola mu bugubi, basooke bagulongoose baguteekeko amateeka, kubanga nekira tusasula omusolo. Naye musasulira ddala omusolo? Yes, kati kankubuuze, okusasula omusolo bwe mba sigusasudde musango gwange obutakusasula oba oli agunsoloozaako? Naye naawe guba musango gwo lwaki obeera tosasula musolo? Exactly, guba musango gwange era bwe bankwata nga sisasudde amateeka ne gakola gatya? Ne gakunyiga. Bwe tugenda okusayininga contracts za PAL gy'oyogeddeko omusolo gwabe bagusayirako eyo. NTV weba ensasula honorables withdraw tax yonna babigirako eyo, nze bampakambye NTV negenda esasula omusolo gwabwe. So kugondyeko nti sisobola kusayininga nga sina tini namba aho mba sisasudde musolo. Balabira accountability eri tini namba njiina era ku MOU ngiteekako tusasula omusolo. Saha azimbye eri enakawuka King Saha bwe yali azimba ennyumba yeeyo esente zeyafunamu bidongo, owulira teyagula seminti, teyagula mitayimbo, teyasasula musolo. Aren't you contributing to that? You are. So emboozi esobola okubeera nga nnyingi teggwayo naye nga the ball oba the game is now in your backyard. Yes, mubaveeko. Ngamba nnyo abasajja afe aba entertainment abo ojja n'obalaba nga bakukuta ne bapromota bamuwayo emitwalo 2-3 kati mabegakaawo tubadde invaded era ebimu ku bireese obuzibu ng'ate abalina okubeera mu entertainment bafuuka ba politicians nga tebava ku TV. Kitegeera omuntu tukumanyi oli promoter ate kati oli munnabyabufuzi kati ne bakuleeta ku show erina okubeera eyaba entertainment ate nojjanga munnabyabufuzi kwegamba ne tubeeraawo kugamba nekira kyenjawe kwadresinga abasajja oluusi oyagala obbanenya naye omanyi quest y'okusigaza obuyinza. The quest to retain power can make you do anything. We must accept that politics is a game. Yes. And they must find ways to play it. All right? But also, they must accept that an artist asobola okwesimbawo byobufuzi nga dokita bwe yesimbawo nga veterinary doctor bwe yesimbawo. So it's not a crime for an artist, and we must not apologize for us standing. Okitegeera Kasuku bano abaana mubateerawo amateeka. Abaana bajja kugenda bakole beesimbewo. Owulira abaana batwale endongo mu parliament. Abaana bajja kuyitabo n'enviiri zaabwe bagende. Abaana mubalumba gye bali bajja kuyingira mu kanso zammwe bayingire mu district ate nga bajja na numbers balina abagoberezi webale nnyo batabule wakati Bobi Wine mwandibali waka amazzi nga kibeera kizibu. Omulimo gwabwe muguleke bagukolenga bwe bagulaba. Naye government ffe kye tulowooza amateeka nga gano nze ngaagala gajje but not in uliriza ati akoje n'uliriza nze njagala amateeka gajje not in this form. They can bring laws that regulate the business. Tegeetaaga waliwo amateeka g'eggwanga agatufuga ffenna. Kasuku wegali yes bw'oba ogenda okukola show yo tofuna pamiti. Pamiti anti ogifuna webale nnyo tosasula mu KCCA because okay for me kyemane ndowooza Uncle John nti there can be laws they bring to regulate the business. Naye engeri gyogaa nti weegali but not as harsh as these ones. Gali agaliwo agensi gatulamule. Kasuku bagamba mbunno osalawo oti ekisasamaza n'ekitasasamaza. Mulimu etteeka erigamba nti olw'okuba tulina ebizibu bya insecurity kati waliwo ebintu bye batayagala okwoneko ng'amagye nga ki naye bwe banga mutadde ne mwandishinga amagye ne gajja mu community ezaffe society mwe tudweringa mwe tusula ababodaboda ne bakuba abantu omwana ayimba
ku kyalo kyewaffe n'ayimba ku bodaboda mutukuyisiza bubi nnyo. Is that a crime? Because they have a life affected. Exactly. As a person. Kyetuli society kyeri ba artists kye bakola. Oba batuwe etteeka nga ligamba omuyimbi toyingira byabufuzi. Ekyo tujja digaanira eddembe lyange ly'owabange. Kubanga bano bagala kanyigiriza otugambe lumu nti tetubeetaaga. Eddembe lyo lyabwe ebanga oli wa ddembe nga dokita bwagenda nga politician ng'eyasoma political science bwe yagenda n'akola. Okitegeera? And abayimbi boogera ku ebyo ebiri mu society. Ate n'ekonomi gye tulimu eno akatiba oba kaboola nti kasuku bw'oleeta oluyimba lwo nga luwemula. Society gundi teyafa nga poopa ow'embooko webale nnyo. Kakati ekyo lwaki babeera worried nakyo? Society will eliminate the bad ones. Nga society will eliminating bad ones mu byalo gye bali. Bagambye mu society zaabwe abantu gye babeera mu buzibu bwe babeera tuwulira bigambo biyita mu matuka abantu kabawemula okufa. Because bye bakuliddemu. Kakati kwatayagala baana bo bawulira ebyo ogenda n'opangisa awalala. Noyongeramu sente n'obaviira. Oba society neyeekolamu omulimu ero sinabagamba banayikisusse. Okay, betyo betubadde olunaku olwaliro. It's just the beginning. It's still a long way to go. Uncle Johnny yagamba just continue with your business. Don't be diverted by these people. Abalala bagamba maybe we should ndabye abayimbi amagana to meeting emukoba naye tumapinge ewe forward bagenda tutabula twa meeting adda ne basundikamu abantu tutabula kati anti kubanga ababalidde sente bagenda okujja abayimbi emu gye nalimu kati bwe tugivaamu nina omusajja gwe nali naye omusajja wange kati ng'ate akuŋŋaanya abayimbi abalala balina kye baali bakkaanyiza ye n'abazza ku bbali n'abagamba kati nze ngenda kulaba ate bwe mbatuuse wa pulezidenti ebyo muliko mubiveemu okitegedde meeting egenda okukomawo ng'ababadde bassa ekirala bagenda wa pulezidenti boogera kirala okitegera kyeggamba anyway bingi bye tusobola okubeera nga twogera but we shall leave it at that. Bano abantu bakliyaringa amannya gaabwe nze nnyo okwogera kubanga baganda bange. Geoffrey Lutaya, Mayinja, Mariam Ndagire, Abe Mukiibi, Abe nedda, naye akliyaringa erinnya ye. Ani omulala Mwami Kibuuka Senkubuge naye mwabiri. Omusajja yo nali mwagala yesimba wano president nga student generation yonna ne bakukuta oyo sinamuwulira nze mpulira ago amannya gavuze nnyo ne bapromota abo ate abapromota nze sobola boogerako kubanga abo si saizi yange kati bano abantu bange benina okwogerako. Lisiti y'abasayininga eriwa? Lisiti y'abantu beebo benkunyumiriza basayininga gwe buuza ku keti abalina bonna abamanyi ngenda wakubayo keti musajja munabyabo. But also still what you could urge them to do to step down. Nzana kibagambye they should resign. Never kitabeera in the spirit of bar signing ku mateeka and what the time is banga lye babaddewo may have been in this industry guno omwaka gwa 10 anze nalina nga sinakola dread nga be bakulembera nenkola kidwedi kyange nekiwambuwa paka eno nekigwako kati nfunye n'ekibalaata abakulu be bakyakola ki abakulu be bakyakola ki bakyaliko kati abakulu muweemu ku balala oba kati agenda gye mwandi pushinze nga bwe wa finding out nti it's a private company kintu kyabwe kifu mukoleyo ekyamu ekirala mukitwale nga kiri recognized kino mukiyiwe kino bakiyiwe bajuze abantu abalala bakiriko bagundi abafa babajjeko kuliko n'abaafa eri wamala kwali akyali memba nkutidde Kasuku Live ogenda kusubscribinga ku YouTube channel ate bw'omala you tell a friend to tell a friend nti tubaddeko ne Sserulungi wa Kampala nga mukambwe muzibu naye John oli mukambwe ku nsonga eno ensonga etta omulimu gwange nze nakugambye abaana bange bayinvestinzeemu naye John oweredde abaana bo ate bona baweredde mu mulimu guno. Thank you ate n'ekirala ffe baatuboola mu famire zaffe nti muli bayaaye twafuuka bayaaye abo bagenda eri na biki kakati kino ekyaffe kye baatugobera ne tubeera eno efamire gye tulimu ate nayo gye baatugobera tuleme girongoosa
abaana baffe banagyegomba batya kyebola beera abayimbi abajja kati batini lwaki tetugenda mu masomero tutambuza enjiri abantu ne batwegattako ne tufuna abantu abalungi mu industry eno kibi nnyo so n'abamawulire kye mbagamba kye kimu ate abo bo mbajjira nabo nina kyendeeta tujja baleka abana batabaagala tambula nga tumuleka emabega yalimanya okay tetujja kusukkawo awo until next time